mukugamba endala nga tezikyakola ki tezikyakola naye mbiwandiko gyeziri naye nga mbiwandiko gyeziri kati tugenda okulaba nga bagamba zo ziyina zeziyina okusigala ku 6% olwokuba zagenda mu ki mu kkooti naye nga tezikyakola naye ezimu nga tezikyakola entono nga zezikola kati ffe tusasula 18% ne tubuuza ffenna kati tumale genda mu kkooti ekyo ne kibaawo kakati bagenda okugira sik awuliriza bwe tuba tuogera ku 6% 6% sente ezo tusasula mu revenue kati bwe tusasula mu revenue bobala 6% evaamu omutwalo gumu ne nusu meka bitano kakati ffe bwe baba batuongeddeko ku 6% ne batuongera ku 18% nefuka 24% bozi calculatinga sente zo ino kusasula mu revenue jibe emitwalo ena mu enkola ki mu 10 pili buli nsawo kilo 10 kati buli bali abo balese ku 6 buli nsawo kilo 10 baba balina jisasula omutwalo gumu mu bitano kati ne tulaba nga ekintu ekyo ekyajja ekyava mu trade ebbaluwa eyo gye baawandika nga etuteekako omusolo ogwo ng'ate bali ebaleka ku musolo ogwa wansi ne tulaba nga ffe batugobye mu ki mu bizinesi kati ndaga omuceere we gutuukira ku mutwalo gye bujja ky'ogambye nti guyinza okulinnya omuceere gye gutuukira ku mutwalo gye bujja ffe aba Kampala Rice Traders Association ffe tuyingira Tanzania ne tugenda mu byalo bye Tanzania ne tugula ku balimi omuceere ne tuguleeta kaakati omuceere bwe baba bagwongeddeko VAT emisolo bwe baba bagutaddeko omusolo ate nga n'olaba nti n'amafuta gali nnye na buli kimu ate nga waliwo ne babuloka abali awo bwe tutamanyi kiba kitegeeza nti omuceere gugenda kukola ki kulinnya olw'abagezi abaguyingiddemu kati mmwe mufuuse bakapere ffe tufuuse bakapere naye ate naffe twekubira enduulu era twabadde mu kakiiko ka Palamenti era muzene ku mawulire Palamenti ekyanoonyereza okulaba nti ekintu ekyo ddala kituufu tetunnaba kufuna bivaayo naye tusuubira ebirungi kubanga ffe kye twagala kiri ekintu kimu free and fair omusolo gususe ate gususe tusobole okulaba mpeera senyonga muno atula kakiikoko nyeramu eddakiika ttaano sebo omuceere mugamba gugenda kulinnya olw'ensonga abataddeko akazito naye wakati awo mu kazito namwe omuceere mbadde mutuwa bisusunku bisaaniiko muceere mutuwa gwa Tanzania mutu nakati naguze gwa Tanzania twali tusiibulukuka ennaku ezo n'oguyiwa mu sefuliya ne guleeta ebisaaniiko naye ng'akasawo kaliwa bwabbulu obulina ebikuubo buti obwo gwa Tanzania n'oyiwamu nga kirala omuceere wadde mwababanyiga naye mumbadde mwatunyiga dda okweyanjula amanya neddoboozi ennyumba John Bosco sebo omwamisiraji weebale tukyaza sooka okwebaza bakama bange bano okusalawo ne batwegattako omwami Katuma tusanso balaba okuva mwaka eri sekita yake bano nno bakama baffe banaffe tukola mwaka kyovola nga bazze ate n'omuceere bagulya omuceere bagulya ali nagwe kirungi nti baguyinako idea kubanga era mulimu ebyemisolo ate munda byamisolo naye tumulina wano sebo tweyanza mwebale kujja tweyanze ne bakama baffe abali mizindaalo nabo beebale tukonekitinga kulabanga tuweereza eddoboozi lyaffe kizibu kiyinza kubuleeta ki mwabisiraje ku nsonga eno bwe nyinza ogyogerako ono mukadde wange nze anzaalidde muceere ngasubula muceere nange ne nnyingira omuceere ogusoboka nsawo ya leero gulinga ogutasoboka lwaki nyinza okutayagala background wadda erinnyo ye we yatuzaalira naye wano wenkulidde nga tulaba ebintu biri mu nteeko wenjagala nkuviire mu ntono ombuuzizza omuceere simanyi ate obuveera simanyi mulimu bisusunku ekizibu kye tulina kiri kimu bakama baffe baagenda ne bawabisibwa waggulu eyo mu trade nti nno waliwo bano ba last millers nti omuceere balina wano muyitirivu nnyo kyebakola baalimba nti omuceere guli mu Uganda muyitirivu nnyo kyebakola nga bagenda bakwata omuceere ogwo nga baguleeta ogujja Tanzania nga bagulibanga mu buveera bwa wano ewaffe Uganda yogere mu Luganda bagukyusa baguleeta ne baguja e Tanzania nga guli mu kkuttiya za Tanzania eza kiro 10-10 okusinga ne bagutuusa wano ewaffe Uganda ne bagutwala mu godown yaabwe ne baguteeka mu buveera bwa wano ewaffe ne bagamba nti bagulina
na yenga baba stiri basya batundani Tanzania wabula ate ensonge eyo kubanga tubaguza ebisunku nja ku sijja kukisimbako nyo sira tukakasa bulungi tulina bakama baffe abagulika licha niwe NBS kakasa bulungi nti ffe batukebera wali ere tuesanga ebintu byaffe tulese byebyo nga mugulete kuve Tanzania tukulete Tanzania tuchekinge wali ku board guita wao check point bazilina eguita mtu kulasebo kusinga ne mwanza tuita huko port bero ne check point zibao era sample baso kane bazitwalange moro katena full makuva ku board ni bakomone ne bagama ati we wao olese omceere tuna certificate of origin ikakasa ndi kuno omceere gwe Tanzania Uganda ne omceere standard yago oba mutindo gwago gwego genda echo chinzo kubanga sichi cha mwerife abakampala traders tukakasa bulungi tuita mukakungunta okutuuka okutukungunta nti omceere guno gutwala oba gugane neba na abali mbanti balina okuva ne Uganda abali mbanti balina okuva ne wafe Uganda wesanganga bebakola ensonga eyo ne bagamba nti omceere tuna mungi nnyo bagenda bagugula ate basinga nakosa meri era meri ogenda okula ngeti kulide jinja evudde mwanza direct nega neti kulira wa ejinja government ejiraba nakugamba ki mukama wange government ategedde okubanga ejiraba kubanga kwanga nawo ejiraba na olabanze ejiraba atalina ntambula za mpapula za meri kubanga nze mutwera yange jetisa jesingo goberere nnyo naye nage so atambula twera jijja mutukula kujitusa wano Kampala ngate ina lupapula kizibu ekyo tekisoboka road brokers zosanga mukubawo tesola kuganya kutambula moto ke chikakasa bulungi nti meri eno kutambula nge ne mpapula so munsongeyo si kitufu kaka tugeze ku muceere okulinya bizibu kibola bolekedde fa abagulya aha chechino wa manga nafe kenyini tetugenda kukiriziganya na chakolera bantu balala sente ngolaba ngenze nina company yangi ngenze nguze ebintu e Tanzania mbitadde mu sente ne risky kubule mwami siraje tutambula mu risky okutambuza sente no swale Tanzania no zigaba mu byate tugula wamu wanogula wensa 10 wanoguze wensa 5 wanoguze wensa 10 yomugu kula mbyalo chi sewa otugula emwanza ekaama sinyanga mbeya maji moto otovuka kilomita lukaga ngatona tuka ogenda kugula muchere no teka yose ate sente zola bazigwa wa brokers kwa Tanzania ina entekateka yayo ina watoso kwegula muchere gwenga gwenga tulina muntu mu Tanzania tutambula ni wa brokers baffe no gula omuceere bwomala ogugula ne gugenda ku motoka n'osabirira Katonda gunaatuuka bwemala okugutuusa waneeno ate no then notandika okunoonya kata kati risiki ezo zonna ezibaawo toyinza kubanga omutima muterevu so bannayuganda ffe tugenda kukkiriza kukolerera muntu ng'ojja ku booda omuntu n'akugamba oweebwa exemption ne bagamba nti sente zino kampani eno tugikuwadde ogenatandika okuleeta ebintu n'otuuka ku booda n'osangawo abantu abakusoloozaako sente nga nabo bagamba bali mu mateeka bagamba bali mu mateeka kubanga sebo okumanya balaga bali mu mateeka basobola n'okuggala geeti ya custom custom teyingiza muceere gukka eyingiza emmotoka eyingiza ebijanjaalo buli kimu kubanga eri booda ya nsalo ya izansi ebintu bingi ebiyitawo naye bakulaga nti no basobola n'okuggala geeti toyisawo mmotoka nga tolina kapapula kaladi kuba zitentidde kugaba kuteekayo sente bandika ezo ezo zisigaze kwa ogenda zifuna ku weekend kubanga bweba tebakyogera tetwasoka kaya na nesirabawo nti mmwe muliko ekikyamu ife kuba byemwogera biringa engero abasuubuzi be Kampala kyakola bulungi bebagamba leta sente tuzikungaze tujja zikuwa ku weekend nekuwa ntono era nokkiriza advice gye twafuna okuva mu betwebuuzaako twababuuza bana ekintu kino kibogerako kya kasi kituufu tuyinza tuyo tutekayo sente zaffe ffe olwaki otuterekera gwe atali banka ate oterekera otya sente zaffe nzikuwe ku weekend ate nekuwe ntono ku weekend naye nebagamba si kyangu bagambe kireeteddwa mu mateeka tetulina bwe tuyinza kakasanga tumaze tekayo kugulu nze kamwa kwogera nze natekayo kugulu Nengenda nendeete motoka zange mukaga omulundi ogwo kuba twatu esibye nga tuleeta bintu
Okay, tuinzo gama ati mbundi. Ngo mkulabi kulabi kanga atasobola kuleta moto kama kaga. Tubanga na wolike akuzizi sema vika. Bino bikulu bibiri mzee tu vitegefu. Inze, nina mtu wangazi ya kubabu damu amikaziwe Vicente. Na yali neduka. Alitambuliza wa mwe mirimu. Nina mkulu wangi mchara. Mwe gata gata. Mwe gata. Bas, tugeni mba. Mwelo kaya nanyonga, mwelo kaya akaziwe Vicente, mwelo keyange, netutambula. Alitu nina company. Ya, ati wali mutawatevo zaka. Ati wali director. Seba company bajikizi wa kubamba director basuka. Ate musisemi yake 18. Ate musisemi yake 18. Bas, tugeni mba. Hei, anza ni anza. So, nende tulete mwelo kane zileta wali eni. Buli mwelo kabajira gilo kusasula, buli nisa wajira gilo kusasula mtu wakumu kanana. Boku bisamu mtu alugumu kanana. Taimuzi embotulere bela kesa wabisatu mwasatu. Mukama wachi, notushitegele bulunji. Gumu kanana taimuzi bisatu mwasatu. Tugenda kuwa atasete zino wamanga. Emilio ni tano mwentu wachenda mwena. Lole. Lole, ii tulere emu. Taimuzi tuwela mukaga. Tuliwa mutatu. Taimuzi tuwela mukaga. Ogenda kuwa atamiyo ni asatu mutano mwemi tuwalo. Nka mwemi ni asatu mutano mwemi tuwalo. Nkaga mwena. Nenzi kuata nenzi teka yu, mpulu. Wiki negwako, nengela nempewa milioni bili mwemtu wala na mwogu. Kwasa tumutano. Kwasa tumutano. Neba kubba. Soko we omukulu oli, tugende mkulu mwuna mkatono. Aha, se ngajaka la oyongiro kulambula. Mwini mchibina cho omceere. Omceere gole kedo kulinya, mugamba, mwagala bivamu, nete mujia bivamu, guliko ba broker, aba government na aba tamanyidua. Chechibali mezo kusubula omceere. Sokela amanya gwo Abasuubuzi b'omuceere ogutundira ogusubulira gwe ogusubula kuba Tanzania nenga mukusokela nsoka gusubula mu Uganda umwezi kubadenga gwa mwenda gwa 10 nga tusubula mu Uganda ebitundu nga Butareja Soroti Mbale n'ebitundu ebirala ebyenjawulo akati obumu ku buzibu bwe tufunye lwaki omuceere ogenda kulinyanyo bwe mara okusubula omuceere gwe Uganda gugwawo nengere Tanzania kitegeza mbali no kufuna permit enzikizo okuleta omuceere nganze agusubula ekyo mu kisomo bintu permit ministry ya trade ewega ba permit simanyi oba akakunguto akakagaba permit batera nyo zigabira abatali bananyi nimirimo ekyo tekyandi badde kibi kuba omuntu yena izo gena nasaba Nafana ni yitegeka. Na ina atangwa kusubula kubanga Uganda teri ko government gwe oli muna mawulire. Tito subula. Tusana kusubula. We, na iyi andi badde ekolo obwekanya. Ngabuli omwe esobola okumuwa o kesabanga no busobozi. Abirenga awe wa kumukisogo. Okufuna permit. Kati we kibanga ngendo kusubula omceere. Nsanga permit zitali zange, companies zitali zange. Yangi bajijeko. Kati Wembanga bananyini muceere oba bananyini gusubula mubajje mu business kitegeza omuceere gwino okulinnya ennyo kugende mu kasanvu oba kanaana kubanga abafere bagenda guyingira olw'ensonga nti baite balina busobozi bukuleeta bo busobozi bwabwe bakufuna bagoba kati bwe bafuna pameti okusinziira ku mateeka aga pameti oba aga kampani nze wempisi z'ebintu mu kampani tali yange webanga ayina ebizibu bye ne URA basobola okukwata ebintu byange oba yeke nyine ebintu biba manyagira bibye kabe bufuze kyotegeza were ngatuge na mukumulamu nti licenses subulo muceere abamu abazina siba subuzi ba muceere ne bayino buyinza siba subuzi ba muceere kati go na bayitira mu ato subule kati no ko bayitira mu kati nze kinzi kya mukiri kimu singa akera ku macha ne mpitira mu license katugeze iyo onne byo company yo eba iyo kitegeza muceere kuba kugwo gwe mbande ese kati oluwa dembo gutwa oboli mu risk mbande mu risk So kwe wale ye mbeera ndowooza nti ze na kiddukamu era amasitowa gange ne ngaleka makalu naye we twekubidde enduulu neebaza akakiiko waliwo embeera gye bagenda batereza akakiiko aka paliamenti we twagenze eyo ne twekubira enduulu akakiiko ka paliamenti akakulya honorable anita mungi ne deputy we promasita yewa balagirawo okulabika nti emmotoka zonna eziri ku boda zibeerenga ziteebwa Era akakiiko ne bakawa weeks bbiri katunuuse kanoonyekereza era emmotoka zaateebwa olwa odiyo gye twafuna nenge ekizibu tekinnasolovingibwa kale katwaga tumulemu katono nnyo tuli n'aba omuceere wakati mu bo tulinamu n'abasuubuzi baffe ab'olulango abapangisa ku bantu bano bizimbe oba be babeera nabo kibiina kibagatta waba babapangisa ne batundira ku nabo ebizibu omuceere bagulya twatumulemu katono naye tuwe ku mukisa bateese ku nsonga eno
twabe ebintu gye bigenda mu muceere babiddwa mu ngeri eyo naye Kampala si bizimbe katumulemu katunufudde